Nash. Muganda wange Ashbaga Kato. Yali waneno. Ogamba otya? Taigamba. Akaluba kakubye mu luzungu. Akaluba kakubye mu Luganda ne mu luzungu. Nene nkamira. Nkamize. Kato. Ekisajja kikubye akalulu. Ekisajja kinkubye akalulu. Weronze weka. Ekisajja kibale n'amaanyi. Kinkubye akalulu n'ensiima. Siwakanye. Okay. Okiriziganyiza naye. Nzikiriziganyiza n'ebivudde mu kulonda. Okay. Nti bakankubye. Buvuddewo mu mirembe. Twali buzibu. Lwaki mulowooza nti buli ne bawangula omuntu mu ddembe bulina kuba buzibu? Abantu balonze 20 nga nawe kwoli. Gweka kalulu kabadde kako ongozi nga nawe walonze isima. Ayinza okuba nga nawe walonze isima. Oba nyakampadde. Walonze isima. Ayinza okuba nawe walonze isima. Nalonze isima nawe bani yampadde akalulu. Kitegeza bakulonze bulonzi. Nenga kitubwe kiti. Congratulations eri isima. Isima, Kongs, ogenda kubeera president wange nsiimye mpangudde emirembe n'amazima. Okay. Nekinsanyudde nti Isima bwe tumuwadde obwa president ate nampa obwesige nannonda okubeera vice we, which is a good thing. Era ngenda kukwatagana naye tusavinge association mu mazima mu bwenkanya na buntu bulamu. What does this mean to you? It means a lot lwansonga nti tuli mugezaako okulaga abantu nti musobola okuteeka okulonda ne kubeera kwa mazima ne kubeera kwa ddembe nga tetukoze wano. Gwe bawangudde ne bakuwangula mu mirembe nawangudde nawangula mu ddembe. So n'olwekyo kino kintu kinsanyudde nnyo kibadde ekyokuyiga nti tomanya future y'ebyokulonda oba future politics mu Uganda eri mu ngalo zaffe babuloga. Waliwo budde kyebugenda bagamba mukagana akalulu akasusse okuba free and fair mu myaka 3. Nizo chikiriza. Temubadde mutiya gas, tekubaddeko mugologwa, tekubaddeko gena mu kooti, tekubaddeko negwe basinza okutte ekyokubiri ne bamufuula vice president. Nakkiriza n'asiima n'atawakana. Nakutte ekyokusatu kaye atabaddeyo gyaliyo nkakasa akkiriza. Bagenda muteeka ku cabinet. Tugenda muteeka ku cabinet. Kwegamba Jemukuno kola akalulu nga kamazima nga kali free. Namwe mwenyimikanye ni mwanguyirwa. Ekyo nsiba nkiraba enkyane gulo neketwakavaamu kali free and fair. Ka 2 mu mugumushi. Kali free and fair. Kali free and fair. Tweyagala. Abayaya bali bagala okuma ku nso omuliro omuntu mukuterera ku makya. Lumbu ya Fred kati